China Town bangambye ero n'abakyala mu China Town. Abakyala. Nagenzo teri bakyala na. Mbadde manye kiyitibwa town mubaamu buli kalonda yenna. Bano ogenda mu bagamba mu Kampala Town tosangayo ne banneeko. Wagenzeyo ko? Nagenzeyo. Tandikira. Kati China Town eyo giraba. Cheba abadde batugamba si kye kiri. Era abantu bagendereyo ku bwerere nduuza. Babonabonera bwerere. N'Abachina bali kyusa ddi. Ayo marketing strategy bagita kasenda baguzi. Chiki 75 inches milioni 2 n'ekitundu. Ne wali mu China Town ya milioni 3.4. Kankuba mulanga. Era nze mbakunga. Buli muntu yenna abadde awagira mu Uganda munno. Sigala awagira mu Uganda yo. Genda ku Uganda munno kubanga zinembwa tezina zituyambye. Ndiri wali ogenze China ne weyagalirayo. xpotv to the world. xpotv kuoli mukwano gwange toseetuka vaawo tweyedda kikanga 10 kyemmanyi ogenda yiga bweziwera ne bovaawo ate subscribinga tuli ku YouTube, TikTok, Instagram ne Twitter. Enamba zaffe mwezirimu abaagala olanga buli kimu tukubireko embeera etambule bulungi. Nze omwana soda be yakwata kamera ngobye bumale nate n'emikwano gyange bano bamubawadde mannya kimu abamanyi buuza abakulaba amanya n'eddoboozi vala promoter nsuubire muli bulungi mbaagala nnyo tubeebaza okubanga muli ku Export TV. Amanya Julius Caesar Chabey mbalamusizaako mwenna abatulaba. Ngenda kujjukizanga emirundi emeka. Mbalamusiza mwenna abatulaba. Ndina omunkusere wange ono. Tugomba male. Ya Rabbi ya Rasul. Musharinge, mu commentinge, mu like subscribinge. Shegenda komano botanzijako linnya lyo. Linnya ki? Lyo munkusere. Tuli munkusere. Waliwo story gye mwakoze ne biziyanga zonto atanagira bagenda okirire wansola abo omutwe oguliko. Munkusere? Bagenda tegera ni munkusere. Kuliko munkusere? Kuliko omutwe nti yanga zonto bakubaganye n'omunkusere. Nsonga za bujingo ne speaker okuvola Bobby Wine. Genda olabe keberawo. Sabo tojja kuntekako linnya ne story ekomane nsaka kunsiriwalirako. Gwe munkusere kigambo kyekyo leta tusome. Tojja muloko. Kanjinonye. Tojja bato inako data. Kwali. Nyanga laki pasa dio teka mwezi abakazi. Lwaki osimo gika ogisibasiba. Wama kikineno yanga zonto bakubaganye n'omunkusere ku nsonga z'okuva balimu bamekamu n'abayombi onani yesimu ezagula ono muguza simu etegeera mulimu munkusere ono ye munkusere ono yanga zonto agala aba story eyo katabe aluganye okimanyi mfana kije kisajja kyawe kiri ekiwejjere ki Julius kisaba zonto nafananye musaba zonto bane ndagala mugene mu aba story eyo eriko gwo omutwe mutukaka sente oba omunkusere yafananye saba zonto mfananye kisaba zonto ngati bino biveeko twolekere kyatesola leero atenze ndizo bazi ndi soba kale tusimbule mikwano gyaffe ekiri ku mwa gy'abana Uganda China Town bangambye ero n'abakyala mu China Town. Abakyala. Nagenzo teri bakyala na. Mbadde manye kiyitibwa town mubaamu buli kalonda yenna. Bano ogenda mu bagamba mu Kampala Town tosangayo ne banneeko. Wagenzeyo ko? Nagenzeyo. Tandikira. Kati China Town eyo giraba. Cheba abadde batugamba si kye kiri. Era abantu bagendereyo ku bwerere nduuza. Babonabonera bwerere. N'Abachina bali kyusa ddi. Ayo marketing strategy bagita kasenda baguzi. Okitegeera nti abantu bagambe nti wane ebintu bya bwerere. Beidondolo bonna ne bajjanga badduka. Era fazali ogenda ngo yagadde gula TV ovayo guzeyo wakiri ekiwero kyo nasimu ze nyumba oba kyo nasokoza toy. Okitegeera. Kati China Town eyo nze nabaddeyo. Naye wagenze ngo mazola ba idondolo no ganga nali yalange idondolo owa government yene bwa kufuga obubi olaba sanze wona abayindi nasanze wona abayindi nabo gabaze kusubula ku China kyabana tusubula ku bayindi bulijjo nengendayo nasanze n'abayindi nabaze kusubula bado ogenze gula kamukamu bakusubula enda maaso kati kyenaye ku China Town ekisooka kusubula ki electronics ne printer amanyi wado manyeri wa Brenda Miles wagwani genda maaso China Town yagulawo ku weekend
abantu nga bayitirivu kati bana abaana abasooka yunuza babasasula ba promoting ekifo supermarket nga badde nti ekyali ne Kenya yakagulawo yazze ne Kenya just supermarket supermarket abatamanyi Chinatown weeri olabe wali ku game wali game batuyambye eki okay naye natuseeyo ngebiri omusajja aseera ebintu byenno mwattu ebintu byabiseera teri kyalayisi ebyarayisi ebiriwe buno obuntu obutonotono simanya bu lipstick bine yabakazi perfume ebyabakazi bera bya sente ntono njala za nusu 10 zino ze mutera okuteeka ko ne akazi nani obugalo obulungi katavide ku Chinatown ezo kuona ate kanse byala te kansi wa buno bu earrings bugoye buviri bwa ku mutwe ne obugoye obutonotono naye bisigadde temusubira togenda gendo gule ku TV simanya fridge ya mitwala 2 oshegira nalabye omwana nga akubye akalango nti balina ne fridge y'emitwalo 10 teriyo kati zenda ku ekyokulabirako Hisense tugitunda milioni 2.5 75 inches TV Hisense no a chick kuba beba mun Hisense chick 75 inches milioni 2.5 ne wali mu Chinatown ya milioni 3.4 tobango basajjo bameta bomesi sikuba metanziro tukayo nabaddeyo nayo nze byembuziza mbabu kati chick 65 inches tugitunda milioni 2 wali bachuna milioni 2.45 nade manye ine chenjawulo kyere sikuba ya trending ya sasudde ba influencers ku Twitter yonna bajikubira akala kadi gwani akusasudde nzanza sudde anti kati nze balaga kitufu nti mwe chemuloza siwe kiri eyo jagenda olowozo ogenda kugula simanya firiji zine zidaboddo wono abana basunda kamu 8 era naye wali ya milioni 3.5 kankuba mulanga era nze mbakunga buli muntu yenna abadde awagira mu Uganda munno sigala awagira mu Uganda yo genda ku Uganda munno kubanga zino embwa tezinaze zituyambye diri wali ogenze China ne weyagalirayo ebintu yekaye batunde ebyalayisi aba investors baba bakulakulanye gwanga omusolo bagaba emirimu ebintu byokka byatunde ebyalayisi biri bibajje wawe China byebakola gobo ogenda China no subula boleta batali mukulakulanya gwanga lyo bukulakula lwaki baba wedembe litumanyirira wano nawe ati mwe temwina busobozi mugenda kujja China kuleta wano tulina busobozi mbabe nyini bebatukumidde mu bwavu temuli bagagga mu Uganda wandiyagadde ogenda okusubula naye nga tolina busobozi mu gwanga Uganda temuli bagagga kalaba Chinatown eyo giraba nagenzeyo bachina elizinga kebanaba nakwetereza okigira ebintu ebisinga tunamalako nono abefuna ekipingwa ebisinga teziriko na price kandi esibire ensonga lwaki bagigaddewo babadde tebalina bakwetereza products ezisinga teziriko price baze ne bagigula ebintu ebisinga tebalina biteekawo kati oyingira tulina nawo oteeka nsawo so ojje n'ensawo yo obusungu nga bwo obaze n'ensawo yo nga abakira batamanyi ensawo zaabwe supermarkets ezisinga ensawo enawo ogireka wali oba oyina ekikutiya kyo kyoli mu China deep n'okireka wali I have experience ensezimu eddembe lye bayina wano tusobola kulifunako yadde kakooti ewaabwe ningo bafaanana obeera ku visa buli ddakiika wane waffe oluyingira abaamaze agula buguzi tiketi emuzza waabwe nakudda wane waffe tukola ddi ku overstay si buli yanko omuntu gwe batisse mutikka abantu badde ewaabwe babatikka bankuseere ayina sente azisasula ne bamuleka bakisuseemu obusungu olina bungi ku Bachina batuyambye ekyo baleeta emirimu bakulakulanya ensi yaffe bawa omusolo kati business nga Chinatown mayo omusolo gwe bagenda ogisolooza bajja gikamegwe nayo business zibaddewo ne zigwa zinaku maati zikama oba management ebembi government ejja zikama zigwe esobola kuzikama ejja zikama management y'Abachina yebatakutte bulungi bintu byayo anti no government esupportinga omugwira n'okusinga gwe nannyinimu ati ze nkubuulira bakeera ku makya ne bagoba ku ttaka lye waziikako jjajjaawo kitaawo omuchina n'agulawo kati oba olina amaanyi ku muchina wane Uganda olina kyotugamba ezo business ogamba ezaagwa olowooza gavumenti yazinamu omukono okugwa kwazo emisolo giba mingi emisolo alimba abasajja tebalina busobozi busasula misolo gya Uganda anti kati gituuka ekiseera ne gibatuulamu baba walusi zi tax holidays nga tebamusasuza musolo kati nakumati yagenda okuggalawo nga muye mukwano gwange bamita papa
yakolanga ebina Uganda Papa's International abagodanga mu bina Uganda nga yali atandise okuleeta bigundi bikukazi nga aleeta biscuit nga supply nga bikuka ebyo nga basaplenga abanakumati naye bagenda okuggalawo nga ababanja miliyoni zalinga mu 8 ndikire bya supermarket yo supply nga tebakusasulirawo cash kati olusi bakuwamu mwotundira naawe otutunda nga tukuwa otutunda nga tukuwa kati balinga tebamusasula nenga oyongera n'oba supply nga yadde biri biweddewo ate balina kuwa oba mugagga sebo ino kuba kusupply nga abantu ino kuba ngo ina kasente ko capital ngo omuyina ngo supply nga ki dine yo bo supply lindako ate ngo supply nga yo nkoko soko lindako ngago mnayigana ngago supporting aba China go supply nga mu China town no ogenda kubera wera ku supply nga nkoko mu China town lune nkoko zo nozikuza bulungi nnyo nozisara nozibawa Natata ko 10 ne mutansasula. Ne batakusasula. Nenzamu nende mbaga tujje kusasula myezi 3 na. Nga tunyunyuta olumala kubanga akasente kenga akaze China. Wachibera. Nga akaze China. Aina mkono nga bade ya supply nga supermarket yemu obutiko. Kati omanyi lwaki wano ama businesses zigwa. Nti bata baina moyo gwaki wa Uganda bajja kukama kiringo omuntu wanakera kumatira nga nti zetwala abantu bweru. Nasimbisa abantu bera nti nyina w'abantu ameka. Nti bina mbafunye mu sente mekati milioni zanga ameka 5 office najigala kati baba tebagudde basudde bana Uganda baba wadde dembe ne bajja ne banyunyunta ne bamala okunyunyunta ne bajjula ne bamala okujjula ne bagenda ewaabwe tebalina okulira mwebereremu bomalango ga businambu abachina betanga kukuba ku mutwe tobakuba abachina bakola enguudo muno abantu tebabasasula baba sasula nina walina service enguudo tugenda zisasula omanyi mizai kyalina okukola kati nga olaba express yakusasulira omanyi mizai kyalina okutuwa ebintu emunze byenda byalina okutuwa alina kumanya nti mu Uganda mulimu abaana abaagala okuyiga enguudo n'agenda e China n'aleeta abantu bebameka batani n'abasasula bw'amala okubasasula n'abakkiriza ne bayigiriza abaana bakola ki abakola enguudo kyageza ne mu myaka 10 olwo tubadde ne kampuni zaffe z'abana Uganda ezibaddewo nga zizimwe ati wuliriza tagenda kuddamu kutumya mu China omwana yagenda kubanga alina experience mubba na Uganda muli babbi mubbe ebizimbe tuli babbi kubanga government yammwe tukumidde mu bubbi omuntu yenna alina buluwobera nga toli mu mativu omuntu yenna buluwobera nga toli mu mativu government nzibi nze nkubuulira kati mugamba ku babbi ate bakwata abagamba ku babbi nze nkugamba nti omuntu yenna buluwobera nga toli mu mativu oba olina okukola ki okubba kanku example ku mwana gwozaala bw'ogula kilo z'ennyama mmeka 2 gwe taata yagiguza omuntu omukulu eyali edda ne bakutya ku suwaani ebifi 5 omwana ne bamuteerako akasavu nga kuliko akanyama kati ninga bweka ne bamuteerako ekisavu omwana oyo bwe mumala okulya agenda kunyigirizibwa okudda mu sefuliya yeetoleremu ekifi kubanga teyakoze eki teyakkuse gwe omuntu omukulu wali adda ate gwoguze sina kintu namukugula oyinza n'okubanga eri waliddeyo dda kilo ane bakuwa bifi 5 kati mbulya lwaki omwana otagenda kujja kukwata mu sefuliya kwata bifi 5 biwa omwana bona musanga mu sefuliya ogenda kumubuuza wabadde oyagala kitewakkuse byebintu ebimu gavumenti yaffe byena okusupportinga nowulira lindako nowulira mu gavumenti yagenze simanyanga mu ghetto negaba sente emitwalo 5 ogenda kumaliza ng'ewadde abantu 10,000 mmeka 3,000 ku mitwalo 5 taata nyambo nga tire sente mmeka 13 ku mitwalo 5 abayina akawumbi kamu ne kati akakawumbi kera ku macha ogamenti ngenda kuzimba company mu Uganda mu kitundu bweki gana mataka gebasengulako abantu sengulako abantu teekawo company buli mwana buli mwezi n'abafuna emitwalo ameka 2 oba oli luddawa oba oli mukulakulanya Uganda niye batuzza mabega nkuzino ogenda otegeeza muliriza bulungi omuyimbi n'ava wano n'agenda ewasale ne bamuwa miliyoni 5 omuntu omu najja n'azimba ennyumba ye ey'okusulamu nga takoze company wabula bw'okola company nawe oba olina omuntu gw'oyambyeko ow'owansi nife abasobola okubikola tebatuwa namwe babanga mujjanga batusabula nga bagamba oyogera nnyo tukuteddeko akakadde nze nakazza nayo nsobola twakakadde nekazaayo todamu kwogera bya kisiru ku sente nkoledde legasa yange wulira okalya nosiganga oyogera byogera nkoledde legasa yange erinnya lyange ndiina ntaddemu sente zange za ndongo zifudde gavumenti osazeewo okundiyirira
Ompulya bulungi kugambe netaga milioni 10 abeka ompisa ompadde akakadde nga akakadde ke mbadde nkoze amafuta yambuka kkirira bakudizaawo tezifudde dda na lusoggo mukutumidde emabega omukuba simbule kambuuze mu China town abakolamu bannayuganda bannayuganda yebakolamu bafunye emirimu bafunye emirimu naye emirimu giba mitono ebyo ndowooza kiwulidde nedda giba mitono kuba ekimu ku nsonga lwaki balina okuggalawo bagaddewo nti abantu abalimu tebamala kuhandolinga kifo okitegeera nga badde gamba nti ekifo tebalina bakwesaitinga bulungi products ezimu teziriko na price woyingira tolina woleka nsawoyo bakuleka n'oyingira buyingizi n'ogenda n'olonda byolonda kati okumawo okusasula byosasudde ne bakwaka lisiiti oba ofuluma ne bakwaza era bakwaza ng'ofuluma ne basoma ku lisiiti byoguze byoyina mu ngalo byofulumya oba oyina ensaba ne bajambula waliba tolina kyotwaliddemu so yensonga lwaki bagigadde n'okigala ng'abantu bangi kyebayita omusimbi w'oluseke timbuuza lwaki ye bw'ateekawo binigina bye mugagga aleese londa ngenda kukungula kugenda tali kucha kuorganizinga ntecha wendi na wendi ebyamulimu tubayinamu ebya rais binala kadinga bino bi crocs binigina eno biri mitwale na kitundu etano wali bya biri kitundu ndagirira ngende chafu ni crocs yokubiri sekulaba yo ono perfume linda munne yabisubudage ne mudduko muwagire afuneko na hectare muwagire bannayuganda bannamwe bayira muwagire bannayuganda bannamwe afuneko hectare bera tusoboze natolo ko muchina kuguze iPhone nga muganda wasobola kugisubula nafunako emitwalo etaano buno bukava wesimu bwa 200 mu China town mu China town ndagirira katuvano tokuba nnyo kalango tebana tusasula naye muwagire bannayuganda bannamwe economy esobola okukula banabasajja bagenda kumala baddeyo ewaabwe omunayuganda ne bwanasubula ku China town omusaa kudduuka tetulina buzibu wagira munno banabasajja bagenda kuddayo ewaabwe sente bazizzeyo ewaabwe bakiyita profit repatriation naka tulina bannayuganda bannaffe ngera wakola wana akasente ke agenda kujja kuwagire naawe ewaka agenda kujja mukabalako agenda kujja mukawoteriko agenda kulinya kaboda bana bachina nemmere bagijja waabwe emisota bagijja waabwe gye balya n'amakovu bannaye mu obukyayo obuli wano simudda tuwagire bannayuganda bannaffe era ndi wano ndi mutegesi wa ndongo neza tosakunga kireza namwe mwegasi ne government bwete bwe mwegasi ku government ne government gamba bubu ba Uganda government yechi yikola yeyogera tekitegeeza ekitegeeza tusoba kigumaza bubu by Uganda build Uganda that is government y'eggwanga lya Uganda bwe tubira ne furniture go balina mayumba gawa aba government bamujja China baliyo go bajane tebalina babankusere bawo obujulizi wano twagenda ku Fugundi gye bajja gundi entebe zigenda mu State House twagenda no Museveni wanunga yakajja Museveni nga yakajja sudanga ku butanda waliyo katwe buno butanda bwalinga mu ebiku uno wake enkoba ne sepulingi kati yachuka status yachuka senda soda mu China walogundi yawo balenda joga ne mbanjiranze jirange baba ya muna Uganda supplying furniture mu State House kuche imu bagitawe erimu ogambe erimu nekasajja gozo erimu furniture tulina mukwano gwaffe ba supplying so baliteza akalango lwaki tusinkana olungi owesazeewo tuwumulemu uko tugendeko mu weekend tuliye ku byokulya weekend ku lwokubiri nkutwali oba olemedde ku munkuseere okubira paasani munkuseere nyina nanyine abe bisangule betukoze ani goyiro munkuseere nyina daddy tetukuba naye daddy wo ne tutumiza bya kisi bado wayogedde mbwagana sente kati uno lese bya daddy omukazi wabaka kasawo kati oliwa omukazi abawonga ali awa kati batuze mubuze kati baby bo kakasandi wondiwa wanondiwa mugambe tu wanondiwa amanyi genda tali tayo yubuza awo mugambye daddy nyina genda yamugaye ndine kya bbe obado omugamba oboda ampuli yogera naye nti ndi lugogo wano lugogo basebo ne banya omubere bulungi amatuli lugala ku Ubuntu hotel ono yalimbi bane abakazi mugamba atono munja atukumika singa ne mu story ndale ezinje namba zaffe kweziri bye bye xpotv to the world.